Tegeswe bivuru abi musinguza manyidwa nga Abitex wamune kalabala ba womukolo webivuru Francis Elvis Juko ngono yali yali omukalabala ba wechivuru echali ku Freedom City omwafiira abantu bayimbudwa Kakalu kansimbi bukadde bubiri ezo buliwo Abitex ne Juko baba demo komera nkubiye kusa kukufa kwa abantu na abalala okufuna evuno obwamaanyi mu kire kya kesa olusoko omwaka mu kivulo ekyali ku Freedom City ye Namasuba mu Kampala. Bano okuyimbula Kakalu kizzeewo oluvannyuma la kkooti eno okukizuula nti okuyimbula kwabwe tekulina engeri gye kuyinza kutaataaganya kunoonyereza kwa poliisi ku nfa y'abantu abo. Kucha ya leero nga bano tipana imbulu waka kaluka koti. Abitex azemu na asumiro na guru wake misange emirala mu koti. Je kusa kumuendo kwa abantu abo yongiro okufa mumbera yali ku Freedom City. Yavako okweli nyalinya nga abantu baluwano kufuruma emiryango omulyango gwa Freedom City. Abitex abadde kwa limanda mukomere luzira okumala banga lya sabiti namba kuchalira guddwa ke misanga emirala ena eje kusa kukozesa obi emi kukweyisa mu ngeri eye kigayavu n'obulaga javu nava ko kufa kwa Brian Musenero wamune kauthara na duka bwati era guddwa ke misanga emirala eje kusa kukuvirako abantu babiri okufuna obuvuno obwamaanyi okulina Kaleka Sauda wamune Buyondo Haruna. Abitex afunani wabumu nomu nekalabala bawechivuru echo Francis Elvis Juko wabula bonne misango baje gana eje abaguru wako oludo lwa birulumiriza nga lukulembeddwa mu Karo Opia lulumiriza nti ababiri bano n'abalala bakyalira ku nsiko bayise ekirango ekyali kitegeeza abantu bonna abali mu kivulo ekyali ku Freedom City bafulume ebweru mu mulyango ogumu ogwali kulekeddwawo okugenda okulaba ebiriro lire ebyali bitulisibwa abweru nga baaniriza omwaka omujja ng'ate bakimanyi bulungi nti munda mwalimu abantu abali basukka emitwalo ebiri ne baleka omulyango gumu gwokka nga gwe guguddwa. Wabula munnamateeka Salongeri Asirukwago asabye kooti eno ekiriza abantu be bayimbule Kakalu ka kooti era omulamuzi ow'eddaala erisooka Iga Adiru n'akkiriza bonna okusasula buli omu ensimbi obukadde bubiri bwe bukadde buna bonna awamu. Omulamuzi ono era alagidde bano ababeyimiridde nabo basasula ensimbi obukadde 20 ngazo sizaabuliwo okuwaliriza abantu abo okudda mu kooti okuwulira okunoonyereza okutuuse ku misango gyabwe. Omusango guno kaakano gwongezeddwayo okutuusa ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogwokubiri lwe balidda mu kkooti okuwulira okunoonyereza we kutuuse. Abatuuze mu kibuga eky'Essembabule baguddemu ekyekango eyali omukozi wa disitulikiti eno eyali akulira ekitongole ky'ebisolo bw'atalantuse n'agweri n'afa. Omusasi waffe Jimmy Sekabiito kaatuwa ebisingawo. Dr. Joseph Nsereko abera biddeko naagabwe bategeeza nti ono abadde avuga motoka ye ng'ava Ssembabule n'akwata ku ludda ebukoma nsimbi wabula olutuuse awali ofiisi z'ekitongole ky'amazzi Ssembabule n'ayimirira ng'awulira enkalamata emuli bubi. Dr. Joseph Nsereko akkiridde mpola ku buduuka obuli ekyemmanga w'ofiisi z'ekitongole ky'amazzi n'asangawo omukyalo omu n'amusaba ku mazzi anyweko naye kyakoze n'agamuwa era olumaze okuganywa n'amusaba amala amuyiireko era nakyo kyakoze era wano abeera biddeko bagenze okulaba ng'akutama wansi olwo kwe kutalantuka n'agwa n'afiirawo. Poliisi ezze n'eggyawo omulambo n'egutwala mu ddwaliro Ssembabule okukeberebwa. Amyuka sentebe kwa district yeno Judy Chiganda Segai agambye nti ne wankubadde Dr. Nsereko abadde yawumula ejja government nayo kufaakwe kuba kubye wala erono amwogedde ko ngeyali omukozi omulungi eyakole ennyo okuyamba district yeno okufuna olulyo olwento olulungi naddala ezamata ekyavaako n'okubanga kati Ssembabule yemu ku district ezisinga okufulumya amata amangi mu ggwanga lino. Dr. Nsereko wafiiridde eranga district yakafiirwa eyali amyuka kawo eranga yavuganya ko neyo kifo kyombaka owamawogola Vincent Chimbweka sana ngono yatemuddwa e Kampala n'okutuusa kati mu ngeri ekyewuunyisa buli omu. Nze Jimeseka Bito kula CBS wano Ssembabule. Omumyuka w'okusatu wa ssaabaminisita w'eggwanga eranga mbako omukyalo wa disitulikiti y'Mayuge Hajjati Rukia Isanga Nakadama asambaze ibadde biyitingana nti gavumenti yayongeza ebisale mu masomero gaayo.
ajati rukia isanga nakadama since demba tuzebebu yanga mo district yebu kweri na agama antiababi ogera beno nye sabiabwe mwatu na sababa za doko yunira aga government agata sushula bisali binji nyo. Alabude na bazadde abafumbiza abaana baabwe abali mu myaka egisoma n'agamba nti kyabulabe era kizingamya enkulaakulana mu bitundu. Muliko balowoleza kubatwala mu mali ya kufumbirwa nga muliko amuti abantu bayongeza sente mu masomero. Amasomero gaifaga government gakali kuongeza ku sente era na amasomero gonka gali mu abasomesa abali kusasulwa obulungi. Abasomesa omusala gwa yongerwa era nga bali kusasulwa obulungi sente ekitayikirizisibwa kuba nti mutola ya abaana kabiri mu bayize gakaba baje kufumbirwa baje kubakabalagala na kukola business ngate bakali batomoleka abaana bano basome basobola okumaliriza bafune bone emirimu gyabwe yana abaana bak abamu kubazadde basabye gavumenti yongere okubazimbira amasomero ddala aga senior mbyalo nga bagamba nti abaana baabwe bakooye okutindiganga engendo empanvu. Disitulikiti y'Empigi erangiridde enteekateeka y'okubangula abalimi ku nkozesa y'ettaka entuufu n'okwongera ku mutindo gw'ebirime byabwe basobole okufuna amakungula agawera. Patrick Serugo. Ssentebe wa disitulikiti y'Empigi Ssejjemba Martin agambye nti disitulikiti y'Empigi eyimiriddewo nnyo ku by'obulimi n'obulunzi nga ensonga evuddeko disitulikiti okukola enteekateeka ez'okusindika abakugu bayambeko abalimi n'abalunzi okukola enteekateeka oba action plan ng'okugeza omuntu wakubangulwa nti bwaba ne eka y'ettaka ayinza kugiteekerateekera atya okulaba ng'agiganyulwamu okusinga oyo alina eka z'ettaano. Ssentebe Martin Ssejjemba asinzidde ku kitebe kya disitulikiti y'Empigi n'agattako nti enteekateeka y'emu egenda kubaamu okubangula abalimi ku ky'okwongera omuganyulo ku birime byabwe oba value addition ng'agambye nti essira disitulikiti egenda kuliteeka ku kirime eky'emmwanyi, kasooli n'ennyaanya kyokka z'anasaba bannampigi nti ebirime ebirala ng'amatooke, muwogo ne lumonde balimu kubyerabira. Munnannuupu Ssejjemba Martin era ayogedde ku birungi obukulembeze bwe bye bwakoledde abannampigi omwaka oguwedde gamba ng'okuzimba kaabuyonjo ku masomero 9 ebizimbe ebisomerwamu abayizi bayise etteeka erirambika enkola ya bulungi bwansi bayise enkola ey'okutumbula ebyenjigiriza eya District Education Policy nga disitulikiti yakufuna ekitongole kyayo eky'ebyenjigiriza okulwanyisa obubbi bw'ensimbi z'omuwi w'omusolo n'ebirala era Ssejjemba asabye bannampigi nti okwongera okuwagira enteekateeka ze. Tusobodde n'omwaka oguwedde nga disitulikiti okuyisa Education Standardization Policy eri mu popularization kuba mu kugumisibwa okulabika nti egenda kutuyambako okwasesinga abayizi baffe n'abasomesa aga disitulikiti. Era disitulikiti omwaka oguwedde yasobola okuyisa obukiiko bw'ettaka obw'amagombolola obugenda okubeera nga bulayi mwaka guno gwennyini. Patrick Serugo. Banaffe n'ekyo ge mawulire ag'essaawa eno tunaddiŋŋana edda.